Ekitabo kya Kaabakuuku Essuula esooka. Omugugu Kaabakuuku nnabbi gwe yalaba. Ayi Mukama, ndituusa wa okukaaba naawe nga tokkiriza kuwulira? Nkukaabirira olw'eby'ekyejo so tokkiriza kulokola. Onjoleseza ki obutali butuukirivu n'otunuulira obukyamu? Kubanga okunyaga n'ekyejo biri mu maaso gange, era waliwo empaka n'okuyomba kubaawo. Amateeka kyegavudde gaddirira, so n'omusango tegufulumanga n'akatono. Kubanga omubi azingizza omutuukirivu, omusango kyeguva gufuluma nga gunyooleddwa. Mulabe mu mawanga, musseeyo omwoyo, mwewuunye nnyo nnyini, kubanga nkolera omulimu mu nnaku zammwe gwe mutalikkiriza newaakubadde nga mugubuuliddwa. Kubanga, laba, ngolokosa Abakaludaaya, eggwanga eryo ekkakali eryanguyiriza, abasimba ennyiriri okutambula okubunya ensi bwe yenkana obugazi, okulya ennyumba ezitali zaabwe. Ba ntiisa, ba kitiibwa, omusango gwabwe n'obukulu bwabwe biva eri bo bennyini, era embalaasi zaabwe zikira engo embiro, era nkambwe okusinga emisege egy'ekiro, n'abasajja baabwe abeebagala embalaasi bagoma, weewaawo, abasajja baabwe abeebagala embalaasi bava wala, babuuka ng'empungu eyanguwa okulya. Bajja lwa kyejo bonna, bavulumula amaaso gaabwe ng'embuyaga ez'ebuvanjuba, era bakuŋŋaanya abasibe ng'omusenyu. Weewaawo, asekerera bakabaka, n'abakungu baba ba kuduulirwa gy'ali, aduulira buli kigo, kubanga atuuma enfuufu n'akimenya. Awo aliyita ng'awulukuka ng'embuyaga, era alisukkirira n'azza omusango, ye amaanyi ge gabeera Katonda we. Ggwe toli wa mirembe n'emirembe, ai Mukama Katonda wange, Omutukuvu wange, tetulifa. Ayi Mukama, wamuteekerawo musango, naawe, ayi Olwazi, wamunywereza kubuulirira. Ggwe alina amaaso agayinza obulongoofu, obutatunuulira bubi, so toyinza kulaba bukyamu, lwaki ggwe okutunuulira abo abakuusakuusa, n'osirika omubi bw'aliira ddala omuntu amusinga obutuukirivu, n'ofuula abantu ng'ebyennyanja era ng'ebintu ebyewalula ebitaliiko abifuga? Abakwata bonna n'eddobo, abatega mu muya gwe, era abakuŋŋaanyiza mu kiragala kye, kyava asanyuka n'ajaguza. Kyava awaayo ssaddaaka eri omuya gwe, n'ayotereza ekiragala kye obubaane, kubanga olw'ebyo omugabo gwe kyeguva guba ogwa ssava, emmere ye n'eba nnyingi. Kale kyaliva afuka omuya gwe, n'atalekaayo kutta amawanga olutata?